Yes, ku PROJOURN media atematu akatambi akukola ba yomu kubatuze yavuddeyo atebambi nasinkana omukulu Bobi Wine naye ekyewunyisiza bannayuganda kwe kuba nti bambi mukusinkana Bobi Wine teyamutegedde bulungi nasalawo amulagirire ekkubo ate erimutwala ewa Bobi Wine ntegeeza ki omwami ono yalagiridde Bobi Wine ekkubo erimutwala ewuwe ewa mukulu Bobi Wine ebyensibi sekerwa naye bambi yadde alagirira Bobi Wine ekkubo erimutwala ewuwe wali mu makage e Magere era mu mbeera eyo Bobi Wine naye teyabadde mubi nayogera n'omwami ono n'amulagira ddala nti ekituufu amutegedde era amumanyi kankulekere ebigambo bino ate naawe weerabireko omwami eyalagiridde omukulu Bobi Wine mu makage aga kyagulanye gennyini amatuufu naye nga gwalagirira tamanyi nti ye Bobi Wine. PROJOURN media bagayaza muda Bobi kawe bakolera Bobi kati ekimangawo kukyalira kati nyizo obutamanyi bukyamirawo de wa Bobi bukyamira nokufuna ekyemmanga naye nga yeye wali omulabyeko Bobi kati birinkukola lwakuba nti byaoa akasimuko kalina ayina akasimu ke akasimu sikalina naye nze wuwe nazimba yoko kubiiki yonna twazimba yoko kale bwomulabako omundabiranga simanyi oba